Ow'obwoya ow'obwoya maama ow'obwoya wangi maama ow'obwoya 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 wangi maama ow'obwoya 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 maama ow'obwoya wangi wangi Ow'obwoya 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 naye zaawedde Ekya totosabeerako waka nkusanze oyimba ow'obwoya Waka ow'obwoya wokya. nenzija nkuyimbiremu. Ako kayimba maama yakanjigiriza nno. Tera nnyo okulya nga okayimba ne wetubeera ku luzzi. Maama yakanjigiriza mwana gwe naye maama n'omala okayimba nga taata waali. Yes. Taata wamwe takaagala? Miggo miggo. Lwaki abakkuba? Mbukabi nsimanyi lwaki naye yakatugamba. Naye kakati ne maama wamwe okuggyako okutandika okuyiiyayiiya ebitakwatagana. Ate Lwaki aba bitakwata? ayimba ow'obwoya ow'obwoya? Gyekali. Yee, sikawulirangako. Kuno ku kyalo kwaliko ekikazi nga kinene. Nga kirina obwoya buno. Nga kirina obwoya? Obwoya ku mikono. Ku mikono. Nga bingi. Badde ngenda kubuuza maama wo yabulaba ati. Ku mikono nga yina yajjudde yenna yenna. Kati abantu ku kyalo ne bamukazaako obwoya. Kati akyaliko? Ayi agenda. Naye akayimba ko kaasigalawo. Ow'obwoya ow'obwoya. Era ku buli lw'okayimba buli omu amanyi ajjukira oli omukyala. Naye kati taata wamwe bambi alabika ye omukyala tamumanyi ky'ova olaba takaagala. Ah, omukyala yamulabako naye simanyi lwaki akatukubye. Era nkayimba taliyo. Owulira nkayimbi? Aba taliyo. Era gwe tojja bitegeera oli mwana muto. Kaakati owambye taata wo taliiwo. Mbadde nzize okumpa ku kyakulya ndyeko. Kyakulya? Ne waaba lumonde. Bino bye oba nsobola miwogo. by'okozesa by'onoolya. Njagala ku byasuzeewo weba bikyaliwo bino obinajjiira. Era nkyali Zaawedde. awo. Doodo teyakumala luli. Naye naawe leka. Watwala ekibbo kya doodo. Bale manyi ne kati gw'okyala. Nga nkyaliko oyo doodo doodo omumanyi yeeveera. Ofumba Oliwo omuteeka wati mu obugumya. kasepiti ng'agira ati. Ayi. Natwala butono teyali Akusalako mungi. n'onnyima nga manyi ogenda mmuliirako omwaka. Wali oyagala? Tewamunnyima. Ah, ate ofaayo kasita nziramu okufumba ate leero kati omanyi mpa kati. Okufumba oba okubba? Ah, ah. Anti Kati wamu. gwe tukule bwe tuti. Kati gwe mpa ekyokulya kati. Olweggulo nze agenda okukuwa. Nninda nfumbe naye sirina kyakulya kati mbadde manyi okyalya ku doodo oli gwe wannyima wamubba bubbi. Genda obbeyo omulala. Maama terufuuke luyimba gwani agamba namubba. Shiya. Gwe bagaye tebamubba. Ate wammwe we nakusanga waali wammwe. Waba Nnaalu, gwe waali Ate gwe wammwe. Nnaalu? Siri Kati mukwano gwa okyasobola Nnaalu. okunogayo akalala. Si ekyo? Genda olye kadoodo, nogayo omulala. Naye naye singa namujja mu nnimiro yammwe. Ndowooza singa Shiya nga ekyalo naasobola kyonna kyonna okukkiriza kimanyi. omujja ewaffe. Anti kati bannaalu bo banzikiriza siraba lwaki oba ompita Nnaalu omubbi. yamukuwaako doodo. Nnaalu yamumpa. Ye ennimiro eba ya Nnaalu oba ye waabwe? Si mwana waabwe. Ate ne banka ennimiro yaabwe. Hey! Ajjawo olukusa olugaba. Nze ewaffe olugaba kyonna ekyalo. kyonna kyonna ekiryo kibeera kyaffe. Ayi. Iye kati Nnaalu ebintu bya maama we biri mu mannya ge n'ebintu bya taata biri mu mannya ge. Bintu kidoodo. Ennimiro n'akayumba Ennimiro kaabwe. y'emmwanyi. Hey. Akammwe kafaanana katya? Akaki? Akayumba. Mukwano ennyumba ya jjajja Zawe tugyogerako ffe oba waffe ongeri tuli bulungi. gy'ondaba wano oba olaba si. Tuli bulungi just kulima kwe Twala kwagaana, era tetuba akayumba n'amaanyi enjawulo, galima. enjawulo Nedda tewali mukwano. y'amaanyi, y'emu. Eyammwe embuno ki? Eyaffe ennungi. Ku kyalo kunene ndowooza ffe abasingako ennyumba Naye ennungi. ki ekikuleese sikirina. Kyakulya gwo ge Kisobola mazima. kikuwa. Tata nkusekulireko jja kumpa. Ah, genda ewa Ndaba Nnaalu. nkusekulireko olaba nze nina amaanyi nsobola okugonza ebinyeebwa bino. Maze Olaba, ngenda ku- ogenda bigubya. Olaba. Bireke, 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 bireke. Olaba leka nkulage. Gwali mwana muto olabe Ah, ah. n'ekyuka kigenda kuluma, ekyuka no kigenda kuluma. Okola oti? Onimba. Ki kino? Kati genda oleete nga bwe nkukoonera. Ah, sirina. Naawe genda Ebinyeebwa byange oleete. tobigubye zaawedde. Ate bigubya bikina, Ah, twagala ah, bigonde. nabisekudde dda bimaze okugonda. Naye naawe leka. Leeta ebinyeebwa byange. Ebyokulya tebikwemazaamu naye genda ofune ku Zaawedde. kyokulya. Genda olye ku doodo owo gwe Doodo naawe watwala. yaggwawo. Nogayo omulala. Nogayo omulala gwe bagambye bukaseera n'abeera mu malimiro g'abendi. Zaawedde. Ate leero. Bamaama. Oyo, oyo agamba. Ssebo, ogamba ffe. Basenga. Ne musajja gwe omanyiira. N'otuyita Musaze n'otugamba bamaama. bamaama. Tukubuuza ogamba Ani ffe. azaala gwe? Ani akuzaala? Kati mwagala mbayite ki? Ah, ah, w'otutunulira bw'oti, gano amabeere agaffe gaayonsa. Ffe twali kuyise taata naye sookolayo bw'oyita bamaama. Era nze ebbeere lyo nsobola oddiywa kubanga obeera maama wange mba nsobola Naye oddiywa. ani nnyoko Nani wali osazeeko mu alikuwa? kika ky'ewammwe? Otusengewaza. Kitaawo we yayita ekika kyammwe n'akulaga ab'ekika kyammwe. Tufaanana abeewammwe, Ah, ah, wagenda okulaba nga ssebo. tubafaanana maama. Ne bannaye zaawedde. Kale bakizibwe. Gwe ani gw'omanyiira? Ani kizibwewo? Ng'ani kizibwewo? Ani kizibwewo? Tufaanana abeewammwe. Lwaki otumanyiira? Kati mwagala mbayite ki? Tosobola kunoonya kumanya gategeereke kati otuyita Ate atuyita genda Naye olime. tusanze mu mirembe gyaffe nga tunyumya. Oba onoonya linnya lya tuyita Kiki otwagaza? totubuuza. Otwagaza ki? Kale abakadde baakuno abazeeyi. Nassabye ebyebwa byange. Ani muzeeyi? Gwe abakadde baakuno. Nze omusajja Zawedde oyo mpa saagala ebintu byange, muntu genda antabula. mwegobe eyo. Saagala muntu antabula, twegobe twegobe biki? Mpa ekintu. Naye gwe lunene weewomekereza olwokubanga luli lubbaalo. Ate gwe zaawedde gwe gwe. Kiki gwe? Ebyo byombimanyi gwe zaawedde. Nange Tojja kunkangakanga gwe. Manya ebyammwe, Ate nga ebyo byombimanyi. Ani gwe Nsobola obyogera. Byogera oba obyogera kiki omanyiiko? Ngenda mpola gwe zaawedde Byogera oba gwe. obyogera nze togenda kunkangakanga. Nze mbikuyita nsobola obikuyita nsobola obigamba. Ajja Gwe zawadde zawadde gwe. Ebyo ebyakuno bimanyira olwokuba bigenda bikwaniriza obuwala bwakuno bwonna bwonna. Naye luno lusiriikiridde. Eno nawe zawedde towera. Olwokuba lukwagala twala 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 Ayagala eri. ani? Ayagala ggwe. Iki, kyakadde anoonya linnya lyatuyita atubuuze. Nga lwaki atubuuza? Ko nze tatubuuza. Tuli balwadde. Ah, nawe Tuli zawedde balwadde babuuza. ebintu byange. Wenna oyeekera ova goba musajja. Nga Kuba lwaki akuyise simugoba? jjajja. Nga ni gwayita jjajja Kati mpozi ovuddeko. Onansonyiwa munnange ogoba olulenzi anti Lulenzi lubadde luyita lwange. gwe jjajja. Nga lukuwaanawaana. Wabula ndekaamu mukwano. Ng'ani gwayita jjajja? Ola nsobola okubeera jjajja w'oyo. Ola Mmanyi saabeera ki? jjajjaawo mbeere jjajja w'oli. Maama nze omukulu ennyo. Ozze nno ku musajja n'omuvuma. Kibiriga amanyiira. Amanyiira. Kati ofunyemu ki omugobi? Naye agenze. Ate Talidda. naddamu okumanyira agenda kudda nga sulayo, njagaza agenda ki? kufiirayo. Wafiirayo Ekkubo ng'afiirayo. lyerimu. Ate ekkubo lyerimu lyerimu nze nkwata kkubo lyerimu kinaye. Ii, ajja kukusanga. Ng'agenda kunsangawa. Akuyite kati ddala. Leero obadde mukadde. Nedda mukwano ajja kunsanga nga nsanga wa. Ajja Nze amakubo kuyita bwe mpitirako mugenzi. mpitira ku nsuku z'eri. Kati mugenzi lye liddako. Ah, talina gy'agenda kunsanga nze mpita ku nsuku z'abannalu mpozi okujjako ne ku nsuku z'eri waggulu waliwo olusuku lulimu amatooke amangi eyo gye nsalinkiriza n'engu eyo. Anti lw'oyo omusajja. Ekiki? Ozzeeko Sooka oleke kaato. Olwo olusuku olulimu amatooke amangi luli omusajja. Lwaki weeyogereddewo? Mwami Kiibi! agenze kuyonja. Kibirige! Gwe Mwami naawe. Kiibi! Ndeka naawe! Mwami Kiibi! Kibirige! Zawedde n'ebyokulya. Kasita nze mbikumye gendo yakuwa ettooke ate ova muvuma simanyi kyogenda mugamba. Hey, kati nno yakumaze. Kirira olabe, kirira osabe ettooke. Kibirige. Kibirige, kibi. Mwanange nsaba kunsonyiwa kubiri. Kibirige. Kale wasuze otya Kiibi? Mwami Kibirige wasuze otya ssebo? Temusoose kunvuma. Nedda munnange olaba abaana abato. Nze oyo mwana abadde yakweweredde dda. N'aŋŋamba we tukulaba nga tukuvuma. Kati mbadde munvumira ki? Nze simanyi na lwaki abadde akuvuma era ngenze ne mbitunulamu ne ŋŋamba naye kaakati ekituvumya omuntu omukulu nze ndi muntu mukulu. Lwaki nzira ku muntu omukulu ne nkola ki? Ne muvuma nga tebiriiyo. Abaana abato babi. Omuntu ababuuzizaako obubuuzo ne Abaana munvuma. abato babi. Olaba obwo obuwala obuto bubi. Era nsaba na kunsonyiwa. Mwami Kibirige, nsaba kunsonyiwa munnange. Okusonyiwa nandikusonyiye. Naye munvumye bingi. Naye naawe twali Ne mbeegayirira. tukuvumye. Ne mbayita Mwana bamaama wonnangidde. ne muyomba. Nze olaba ne Ne mbayita wompita maama. bannyabo ne munvuma. Mwami Kibirige nze ne wompita maama, ne wompita ssenga, ne wompita jjajja. Sikirinako kazibu yadde n'aka. N'akamu nze siri mukazi mubi munnange. Ndi mukulima Naye simanyi nno na lwaki sikutema. abaana bato oli muki? Ndi mukulima Ah, sikutema. alindako naawe okulya. Laba ekisaani tekikwokya. Wala kibadde kikwokyezza. Kiriwa, kiriwa. Eh, eh. Kiriwa Kiri- ekisaanyi kiri naawe. kigenze eri. Ampa Kibadde kyonna enkumbi yange, kikwokyezza. mpe- Nedda leka nkukwatireko naawe sooka ongamba onsonyiye. Okusonyiwa kwo nkusonyiye. Naye nze ondaba ne wompita maama. Ne wompita Kati ssenga nze nompa sikulinako enkumbi yange. buzibu. Ngenda nakulimirako. Gwomanyi lino olubimbi ng'olulima weka weka we lumenya. Kye mwandisoosezza kye musembyayo. Ah, akati olaba oli omwana nze nkunnyonnyodde byonna ne nkugamba abaana abato babi. Oyo omwana yaleese buli kimu. Oyo omwana yange oyo bagongobye. Yaŋŋambye nkugobe. Era wabakola ki? Sooka ombulire wabakola ki? Sirina kye nabakola nze mpitawo buli lunaku awo ly'ekkubo lyange. Okakasa tolina kye wabakola. Sirina kye nabakola. Omwana oyo takwagalirako ddala. Bantu mitima mibi. Yagamba mbu wamukwana mbu era wali oyagala namukwata. Nze. Iye, Nakwata oyo oyo omwana mwana. mbu oyagala mukwata. Nze. Iye. Enkumbi Gwe nina yange. bingi eby'okukugamba. Eh? Kwaba abaana bingi biti ne katooke. Ekitegeeza banjogerako nga siriiwo. Bingi. Bingi biyitirivu boogera. Boonona Kibirige ku kyalo kuno. Tewali atamanyi Kibirige. Nga n'erinnya balimanyi nga naye onomuntu tebakola ki? Tebamumanyi zomanyi siri muntu mubi. Nze ndi muntu w'abantu. Kati obadde Naye ogamba nga otya? weebale munnange olusuku nalunyirira lulabika Ndeeta enkumbi bulungi. eyokubiri. Nga tonaleeta nkumbi yakubiri. Eh. Omanyi bagamba gava mu kulya. Mbadde nsaba onfunireyo oba ku katooke ngende nsuulemuko. Ku Siri kaki? bulungi akatooke nnyungizaayo ku ttooke lyonna lyonna lyonna. Ovudde eri ng'ojja kusaba Kibirige matooke. Aa mbadde njagala kulimirako naye nga njagala nsooke nsuulemu katooke. Ndyeko olubuto lutereera nga nzija nnima. Okuva eri yonna onoonya matooke. Ewa Kibirige. Nga nzize Naye Kibirige gw'osoose okugoba. Nkunnyonnyodde ne nkugamba nze sirina mutima mubi. Naye abaana abo bankozesezza ensobi nnyingi era ngenda nabbeesonyiwa. Olaba obuzibu bwe muyina. Kibirige temumutegeera. Ndi musajja mulungi, ndi musajja wa mutima mulungi. Era oli musajja mulungi nnyo, olina omutima omulungi. Nze ebbanga lye njogedde naawe lino ettono nakutegedde dda. Ndi muddugavu buddugavu ku kkaa naye ku mutima ndi mweru. Maama taata oli mweru wenna, nze nkitegedde. Era simanyi n'abaana abo ngenda bakakasa ntya. Era simanyi nsonga lwaki obadde ongo, era kati obadde ongobera ki? Gamazima mbadde nkugobera ki? Kibirige. Okuggyako just okwagala okuwalanirako abantu, naye mbadde nkugobera ki? Oli yakuwadde ssente mmeka olyoke ongobe? Tayina nno munnange z'abadde ampadde, mbadde nkola bulungi bwansi. Nze namungobye, gwe kennyini ongobye, okutta ekiti oyagala kunkuba ku mutwe oba obadde onkubisa ki? Kibirige sisobola kukuba, nga nkukuba ntya? Kibirige ggwe owange? Nga ntandika ntya okuba kiibi wange? Era mbadde neewuunyiza ne ngamba Sisobola abantu beepisa naawe. obulungi ba maama. Okitegeera kati nga tukukubira ki? Otuyise bulungi ba maama, basenga, nga nze ompa ebyo byonna byonna bitiibwa nga nkukuba. Mpozi nga nange mba ndiko ekizibu Era mbadde sisobola. neewuunyiza. Ne naawe kiibi, mpa ku ttooke si kirungi kumma bantu mmere. Eh? Mpaayo enkota y'ettooke si kirungi kumma bantu mmere. Ovudde eri yonna Leero ng'ogoba nze Kibirige akuwa enkya ettooke. ggwe. Oyagala ttooke? Lye likuleese okuva eri kati lwaki tewangambiddewo? Munnange onansonyiwa. Butamanya. Butamanya buno bubi. Sikulimba obutamanya bubi. Bagamba Obutamanya butusuula bagamba omukadde bwa akwasiza ku mmere ye. Olulye naye kakati nze saagala ate munnange onkwate. Olaye bw'onnoonyeza. Kibirige, nze nabadde nakunoonyeza nadda sijja kulimba ogambye lukana kw'oyita waawo. Hey. Kyo kiba kyantuzizzaawo nga nkuteeze kulinda. Obadde olinze nze? Hey. Kati lwaki tewangambiddewo omuntu wange tebadda nninze ggwe n'ongoba? Nkugambye ebigambo by'abali abaana bye bindetedde obuzibu era ky'ova olaba ngize ne ŋŋamba lwaki nereega ne bano ne nziruka emisinde nzije nkugobe. Kozzi ogambye oyagala ki? Ttooke. Oyagala ttooke? Eh. Ozze wange ng'oyagala ttooke? Njagala ttooke liba liganye n'onfunira omuwogo. Ne bwe nfunira omuwogo? Oh. Kati nno Kibirige Bw'ogira wano ng'ogenda okutematema. Kibirige gw'olaba wano. Mupakasi. Ndi mupakasi. Era ne muwogo gw'osaba wa mukama wange gwe ntemako gwe ntwala eka gwe ndya. Ekiki? Ndi kipakasi. Ah. Ne kaatu. Atu. Hey. Naye kola bw'oti. Kiki ggwe? Kola bw'oti. Kiki? Kale ebyemmere byo bigenda tuganya amatooke gaganye muwogo agaanye naye tuyinza okuteesa ku bintu ebirala. Ku biki? Kola bw'oti. Si gwe obadde onnoonya. Igwe. Omuseguso guli sigukubye naye nja kukuba ekikonde. Nja kuyiwa amannyo. Ogiraba giwunyeko giwunyeko. Nja kuyiwa amannyo. Nja kuyiwa amannyo. Kale ebyomuwogo tubiveeko naye. Olaba guno mukka bukka guno. Eh? Mukka bukka. Mulimu ne Saagala kummanyiira. Twandikoze bwe tuti laba. Esamira muli. Lindako. Oba nkuwa. Kola bw'oti. Genda opakase tommanyiira. Zaawi. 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 Kale muwogo tubireke. Zaawi. Tubireke. Mwatu mbadde mmanyi nsuuzizza naye. Zaawi. Zaawi waakiri nja kutambulira, nja kutambulira. Fadhali siikuloge. Ndi mu maaso n'okulima. Osanga nnyinza okunyuka n'ejjuuni ejja kulirya Zaawi.